Chiba chichamu okwagaliza munne komera naye ate wetuogerera mukyala mukulu amanyikiddwa nga Diana Nabatanzi ali mu kujaguza obubaga abukoze anti omusajja mukulu amanyikiddwa nga Lwasa Emmanuel Kaweesi agenze mu maaso n'okukwatibwa. Lwasa avunaanyibwa emisango gy'okufekinga gold yagenda mu maaso n'okubba omusajja amanyikiddwa nga Jeff $1,000,000 ejja ddoola ng'amusuubiza okumuwa gold, wabula bwe baamuwa ssente ezo Lwasa yasobola okuba nti oboolyawo adduka. Lwasa abadde yakola ne kampani ekola ku by'obuyikuzi by'omuttaka emanyikiddwa nga Trans Equator, era ng'okumwesigwa Jeff okumuwa $1,000,000 ejja ddoola yava ku ekyo. Bamukwatidde mityana Kampala Metropolitan spokesman wa polisi Luke Owesgire avudde na kasa okwatibwa kwa Lwasa. Lwaki Lwasa yafuka mufere, era lwaki Diana Nabatanzi na wechitio ali happy? Chokola muno bali chikola nawe yagenda mu maaso n'okutegeeza ng'omukyala bwe yali na bukalu, bwe yagenda mu maaso n'okuba nti ategeeza ng'omukyala bwe yali omubbiru ku lwekkungwa, kumbe ng'ate naye mufere, mubi muzibu ddala, era nga wetwogerera oboolyawo bamulidde. Bino n'ebirala byetugenda okuba ntikutuusaako right about now. So ngenda kusaba ekintu kimu, osobole ogenda mu maaso n'okuba nti osubscribinga n'okuba nti okwata akatambi kano okusobola okukatambuza, olwo nno otambuze amawulire nabwe gityo agatambula mu ggwanga lyatu Uganda. Tukwaniriza mu bwombeefu obw'ekitalo ku mukutu gwaffe ogumanyikiddwa nga Uganda mu Kamoli. Amanya n'eddoboozi bampita Ntambi Jimson Ambanrich Boya Maxudi Junior Made in Uganda. Nsikiriza nkutumireko wenna ampuliza Promise Kenzo na buli munnamawulire yenna Edisendi n'abasigaddewo. Nga bwe bagamba nti okalyadda kadada wetwogerera musajja mukulu amanyikiddwa nga Lwasa da ebikolobero bye yakoledda oboolyawo bigenda mu maaso n'okuba nti bimuddira, nga yakakaabya omukyala amanyikiddwa nga Diana Nabatanzi amaziga kugata n'omukyala eyali akola oba omukyala akola ku Galaxy FM ne Spark TV amanyikiddwa nga Precious Remy. Ogenda mu maaso n'okuba nti abakaabya okubateeka mu ddogo olw'okuba omukwano. Lwasa nabwe kityo oboolyawo mukama atasasula tali yanguzi asobodde kuba nti amuexposinga. Bulijjo tubadde twebuuza Bannayuganda babadde bebuuza Lwasa ajjawa ssente zagenda mu maaso n'okuba nti amansira mu bamalaya ku gata ba celebrity ab'enjawulo nga tetumanyi, wabula ate lubadde olunaku lwaleero omusajja amanyikiddwa nga Jeff ng'ono adiringa mugodi ow'enjawulo agenze mu maaso n'okuba nti ategeeza nti Lwasa bukyanga yekweka na bwe kityo poliisi emaze omukwata. Kiteeberezo okuba nti ennaku z'omwezi zaali bbiri desemba musajja mukulu amanyikiddwa nga Jeff yakola transaction ya $1,000,000 ejja ddoola n'agikwasa Lwasa okusobola okuba nti amuleetera ebyobugagga eby'omuttaka, era ng'ekyobugagga kino kyeyali ayagala kwe kuli gold. Ennaku z'omwezi zaali mukaaga nga bbiri wanono nga byonna amaze okuba nti amukwasa ssente. Lwasa yagenda mu maaso n'okuba nti aderivalinga fake product omulundi ogwasa okuba yagenda mu maaso n'okuba nti atwalira musajja mukulu amanyikiddwa nga Jeff goldi ow'obufere, goldi ataliyo, era nga bagenda mu maaso n'okuba nti bamugaana. Wanono Lwasa yagenda mu maaso n'okupromisinga Jeff okuba nti oboolyawo agenda kumwongera goldi omulala ng'agamba nti oboolyawo bakolamu mistake, wabula okuva ennaku z'omwezi nga bbere paka olunaku lwale musajja mukulu amanyikiddwa nga Lwasa yagenda mu maaso n'okuba nti yekweka omusajja amanyikiddwa nga Jeff yogayoga wuyo ku poliisi, era nga bamuloopa Kampala ku CPS, era nga olunaku lwaleero basobodde okuba nti bamufuna. Amawulire gatebeza okuba nti Lwasa yabadde yeekukumye mu bitundu by'emityana olwo ng'agezaako okuba nti abuuza omusajja ono amanyikiddwa nga Jeff asobole okuba nti amunyakulako emitwalo mukaga ejja ddoola. Basobodde okuba nti oboolyawo bamunoonya era nga bamufunye. According to omwogezi wa poliisi owa Kampala Metropolitan amanyikiddwa nga Luke Owesgire, amusajja mukulu amanyikiddwa nga Lwasa Kaweesi wetwogera ali ku CPS mu kibuga Kampala ng'agenda mu maaso oba Central Police
Central Police Station wano mu Kampala ng'agenda maso n'okuma nti abuzi bakajojjojiwa ebibuuzo n'okunoonyerezebwako lwaki yagenda mu maaso n'okuba nti akola obufere. Wanono si omugagga yeka asoose okuba nti adiringa mu bino ebintu ebyenjawulo. Waliwo emisango gye bubuddeko omugagga amanyikiddwa nga Olim Charles abasinga gwe mamanyi nga Sipapa yagenda mu maaso n'okuba nti aguza jeno omu ebyobugagga ebyobufere ng'agamba nti atunda goldi era musajja ono yagenda mu maaso n'okuba nti abira ddala omusajja ono ensimbi mpitirivu. Kyagenda mu maaso n'okuba nti kinonezwako ne bamukwata era nga kitemeza okuba nti yakubwa emiggo mizibu n'asobola okuba nti azaayo ebyobugagga ebyenjawulo. Abantu abasinga mu Kampala bangi bajja ne bamansa ssente nga beebuuza wa ssente gye ziva kumbe ng'ate mirimu mingi gye bakola okusobola okuba nti beeyimirizaawo. Kyannaku nnyo nti omusajja ku myaka 5 mu pulaasi yagenze mu maaso n'okuba nti yenyigira mu bintu ebyenjawulo naye ng'ate si yasoose okuba nti alabikira mu bintu bwe biti. So n'olwekyo katulinde tulabe gye kinaagwera either lwasi wakusasula ssente olwo nno asobola okuba nti nayo tumanya. Diana agambye nti obaoliawo ebiseera ebisinga omuntu alina okuba nti asiriko okusobola okuba nti ofuna kyoyagala n'okuba nti obaoliawo Katonda akolera ebyenjawulo. Diana agamba nti omusajja ono yagenda mu maaso n'okuba nti amugamba nga bwe yagenda mu maaso n'okuba nti amubba ebintu by'omunju okumugulira okumubba amamotoka n'ebisigadde okume ng'ate omusajja ono omwavulu nkupe talina yadde 10 oba mu Luganda olutufu oyinza okumuyita enfunze ng'agamba nti omusajja ono yali talina ssente wabula yagenda mu maaso n'okuba nti yeewanika mu midiya okugenda mu maaso n'okuba nti alinnyira ku linnya omukyala lye yagenda mu maaso n'okuba nti akolerera ebbanga n'okugenda mu maaso n'okuba nti yeewanika mu bintu ebitaliyo. Mwebale kuba nti mutuwuliriza, mwebale kuba nti mutwagala. Nsuubira nti Lwasa leero kanaamujjutuka. Bangi ab'enjawulo, abantu ab'enjawulo abagenze mu maaso n'okuba nti bali yakutinga ku nsonga ya Lwasa era tujja agenda mu maaso n'okuba nti tukutuusako okuli ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Katoro Mwama. Katoro Mwama avuddeyo n'agamba mwenna abakonjera Lwasa ebigambo muli bakyamu kubanga ate Lwasa talina musango kuba buli omu anoonya ssente mu ngeri ye. So gwe bugenda mu maaso n'okuba nti otambuza amawulire nti Lwasa asimanya biki biki ng'agamba nti ogwo muzimu gw'abavu gukusumbwa omusajja agenda mu maaso n'okuba nti anoonya ssente. Jeff eyakutte Lwasa agambye nti Lwasa either bw'atamuwa ssente ze ajja kumuteeka mu kkomera avundireyo paka kubanga at the end of the day omusajja ono yagenda mu maaso n'okuba nti akozesa olukujukujulo kulugatta okumunyakula ssente empitirivu nga yeerimbika mu kutunda goldi. Jjukira nti Lwasa nga bwe twakutegeeza nti yali akozesa Trust Equator Company egenda mu maaso n'okuba nti eyikula ebyobugagga by'omu ttaka era nga abantu abasinga babadde mwela sente. Mkwate taina cha tugamba right about now. Mwebale kumanti mutambula na fomu kutuguli mungwa yugana mkamoli agenda mumaso nukumanti usubscribe inga suru kumanti utambula fina mpola kutumide kwa ina chali wangali mnyugana nebele uguanga agenda mato nukumanti atuuliriza big up on yourself katukomeo na tera kanga enze mkute mustegi ya amafumu kane bali kata kanene na haba kuru jivote mu katituse makate Amani kana yoga tera era kuni. Ego kuma burungi.